Nopunjaji kubanjiteke kutaka kati wembache mwagala. I can end it seriously. Mbale kabulesi. Osobola okusaanyawo ekibiina kya National Unity Platform. Naye ekibiina kye weepikira ky'osobola okusaanyaawo walisoose ne weebuuza bameka abakyepikidde. Era olinnyeko ku minzaani opime obuzito bw'oggwa akyepikira. Then opime n'obuzito bw'abali nga tebannakyepikira oba ebiseera mwe bakyepikiriramu. Obupime n'olwaleero olabe baasigaza kilo oba baawewuka kilo. Then weebuuze bano mbasinga okuzitowa oba bansinga okuzitowa. Wadde ng'essaawa eno baagwa naye ne gye baagwira mbasinga okuzitoyerayo oba bansinga okuzitowa. Bwe babanga ne gye bali bansinga okuzitoyerayo naye nga bo bakiwulira baagwa, then nze atannazitowa n'eno gye ndi, lwaki ntambaala ekyabawewusa? Waliwo omusajja amuyita Nobert Mao yatulangirirako olutalo lwa myaka egi, naye bwe nkulimbanga nti yalina obusobozi yadde obutambulako wiiki emu, mba nkulimbye bw'aba yalulwamu nnyo olw'emyaka ebiri, alabika yalumalamu ennaku 2 z'essaawa 48 zokka. Ennaku ezaddirira oluvannyuma lwa zino ennaku 2 twali tukuba muzimu butadda kutululumira, naye nga mu nnaku 2 omugenzi ye yali amaze okukutuka. Kakati gwe kyotiisatiisa, otiisatiisa na kuzannya musota mu busubi, kulwanya na musota mu busubi. Omusota oli muguwoninga era ogusaba mutegekeyo fight ey'okulwanira mu busubi oli mugwi wa ddalu. Gwe bwe weetunuulira gwazitoyera mulaatiri, gwe yeepika nti ogenda kusaanyawo His Excellency Bobi Wine. Mbuuliraayo pick-up gye wali olabye nga batisseeko emmeeri. Wadde nga pick-up bagiwaana okutikka, naye mbuuliraayo pick-up gye wali olabye nti batisseeko ekidyeri. Mbuuliraako pick-up gye wali olabye nga batisseeko ennyonyi eyasiranira ku Ero Beach bagitwala gitemamu scrap. Mbuuliraako pick-up gye wali olabye. Ky'oyagala okwetikka okimanyi. Ky'oyagala okwetikka okimanyi. Omuzannyi w'emipiira gy'amasaza yasaba aba Premier League nti munzikirize nsambeko nammwe. Kakati ssebo munnange ndi wano kuwa green light kugamba nti permission granted. Otiisatiisa permission granted. Saanyaawo ekibiina kya National Unity Platform olukusa oluweereddwa bali kusomako mu byafaayo nti gwe wawonya Museveni ekizibu ekyali kimusuza nga teyeebase. Saanyaawo ekibiina kya National Unity Platform. Gwe tokimanyi nti n'eddogo lirina levo. Walolabyeko ow'emmotoka gwe baloga ettalo. Waliwo agenda okugamba gwe tolabangako bammotoka bye baloga matalo, bagabatega bamaze kufuluma mu mmotoka. Ow'emmotoka tebamuloga ttalo. Kikyentegeeza nti n'obulogo oba n'okusiranya biriko ekkomo. Wallahi National Unity Platform ne His Excellency Bobi Wine eyo leve ey'okusuulibwa abantu nga mmwe yagibuuka dda. Simanyi ani yakumwedde n'akuwalakata. Naawe ozze Museveni azze n'ebisawo bya ssente. Museveni azze n'emmundu. Oli n'atuuka n'okukuba oluyimba nti azze awangula abajaasi alemu ate kale okuwangula omudongo. Nga n'essaawa eno omudongo akyaliwo. Ng'ate n'abaabiyimba toobanenye kubanga baali balaba omusajja ono w'amaanyi okusinziira ku baamezze ng'omudongo anaamulema atya. Ne guno gujja omudongo akyalemeddewo omusajja gwe bayita Museveni. Zireese Kadiidi n'ettamiiro lye azze ngenda kusaanyaawo Kyagulanyi. Kiroganga azze ne Walagi yenna amwetimbye ku maaso ngenda kusaanyaawo Kyagulanyi akambe katema omuvule. Walolabyeko akozesa akambe okugenda okutema omuvule. Gwe kyoyogerako okimanyi. National Unity Platform emmundu zigiremeddwa. Essente zigiremeddwa. Abakusinga amaanyi bagiremeddwa. Zireete ggwe empale embaaya. Atalyanganako mmere kweriisa kukkuta ng'olina kugenda ng'osabiriza abantu mu bano bw'ovumayo wa woteeri ye mulimu ebiyenje ng'akuyita mudda ku mmeeza enkya nga kugamba jangu oli emmere ya bwereere. Essomero ly'Egindi lirimu ebisiyaga oyo w'essomero ng'akuyita nti leeta abaana bo basomere kanaye kwogera otyo ng'obawaayo obulamu obadde obutambuliza ku bwereere. Gwe atasobola na kwerabirira.
gwatasobola na kwebeezaawo ye gwe agamba essaawa eno muwepika ogenda kusaanyawo Kyagulanyi kyoyagala okusaanyawo kimanyi ngenda kusaanyawo National Unity Platform muŋŋendeko mpola tunoonye bye tugendako mpola nga ggwe gwomanyi entalo ze tulwanye ng'ate tuzigendako nnyo kakati ggwe kiyenji gwatugamba muŋŋendeko mpola ate naawe tukwononereko obudde kyogamba tukwogerereko bbanga ddene mbola okuba tuli mu kugendako mpola gwe kankubuulire eddiini Lubowa Ssaava situsobola kugendako mpola singa tuba twagadde kugendako nnyo ensonga lwaki tukugendako mpola lwa nsonga tetwagala kwononerako maanyi gaffe na budde ate nze ŋŋanza ndi muntu atakuba agenda nkukuba n'enzira kubira nkutoolako mpola ogenda okumanya nti osanyo nga kiri kikeereze naye bw'ensalawo n'enkulumba nkukube buswayida bw'ensalawo n'enkulumba nkukube obuswanyi ebiddirira buuza bugingo gye namukomya nga ŋŋambye nti ŋŋenda kukuba agenda ebiddirira buuza bigingo bye namukomya bannange tuganza bazungu n'okubazaalamu tubazaddemu ate zireesoona eyeeyerusa tuwalampa ebiswa ate zireese n'enkulukuku tusala zimwasanjala ate zireeta kana akakuba akagenda ku luzzi naye ate bannange nammwe embwa zeewadde nnyo eddembe mu Uganda kakati nga ddiini gwani ayimirira mu kapasite ki mu positi ki mu maanyi ki ogambe nti ogenda kusaanyawo National Unity Platform ekyalemeddwa Museveni nga ne Museveni yajeewererako nti by 2022 ngenda kuba mmaze ogisaanyawo yatuuse abikyusizza abo nsobola okukola nabo bwe bajja ne tuteesa ku lw'obulungi b'eggwanga zireese ggwe ayina ennyindo za siweji zireese ggwe ayina amaaso agalinga ebituli by'eddiba zireese ggwe aseenyuusa enviiri tetumanyi na birwadde byo biziseenyuula gwagamba nti ogenda kusaanyawo nuupu gy'oyogerako ogimanyi nuupu kale osobola ogisaanyawo mu bigambo kubanga erinnya nuupu lyangu nnyo lyakwogera era terimenya kuliyisa mu kamwa naye okugamba nti ŋŋenda kuliggyawo omanyi obuzito obuli mu kuliggyawo gw'omanyi abafudde nga baloota okuliggyawo batuuse kuyingira mu ntaana nga tebajjeewo linnya nuupu Lokeki yatugambako nti mujja n'essanduuko n'ebiraamo byammwe mwenna abanaawakanya ebivudde mu kulonda aliwa komawoologe Kayirigi komawoologe kakati gwoŋŋamba otya nti gwe kiyenje obuyenje osobola okukankanya National Unity Platform nekigawo ŋŋenda kugisaanyawo kati kale oyogedde ogera kugisaanya emmere egaanye okuliibwa n'amasannyalaze gagenze kyova olaba nnemeddwa n'okuweereza olunaku olwaleero ddiini Lubowa Ssaava agambye agenda tusaanyaawo rubbish akasaale kalumba Amerika oba ejjambiya bagitumya bakkomando ba Amerika okugenda okuyiga Saddam Hussein oba Osama bin Laden gundi terera nkukube mamulako Gaddafi bannange hate ono we bamutenza okudduka ayagala kuyita waasula akutta akamba ayagala kawala kasanviiri kakati munnange tofaayo nga bw'ogambye nti muntambalemu mundabe nga bw'ogambye nti osobola okusaanyawo nuupu nze nkuwadde green light kale gisaanyeewo nze nkuwadde green light sebo mukama waffe ow'ekitiibwa ennyo onaaba owonyezza abatukoowa bonna okubaleekaanira nga buli ku makya ŋŋende geya eyo pulojekiti gy'oliko y'amaanyi nnyo erina okuba beegenda okuba ng'etaasizza kubanga nuupu ffenna gwe muti kwe tutudde guteme ffenna tusaanyewo hagira obungi bumulinga bwalaba gwalina n'engereka gw'owengereka naye abaana bano beewadde nnyo eddembe nammwe mu Uganda ate eddembe lisusse nnyo